Kutandikira musaza maokota abagoba ba boda boda mugombola yekiringente mu district ya MPG bakeredde munti soluva nyimalwa abatemu abatanategerekeka okukakana ku munnabwe ne bamukube nyondo ku mutwe na afirawo ne bakuliita ne pikipiki ye. Obutemu buno bubadde ku kyalo kyeyitabya nga batemu abasoose okwefuula abasaabaze bapangisizza omugoba wa boda boda ono ne batuuka mu kkubo ne bamwefuulira ne bamutta. Nnyini ntebe w'abagoba ba boda boda mu disitulikiti y'MPG Sars Godfrey Musanyusa agambye nti obutemu bususse nnyo mu disitulikiti yaabwe ku bagoba ba boda boda n'awanjagira ab'ebyokwerinda babayambeko. Twafunyemu ekyekanga olw'amuvuzi munnaffe wa boda boda eyattiddwa ku kyalo kyeyitabya kisangibwa mu ggombolola y'ekiringente. Baamukubye ennyondo ennyondo ezisukka nga mu nnyondo ettaano naye nga waliwo akatundu awo mu kyeyitabya kali ku faamu awo nga kigambibwa nti baamaze mukubira simu. Baamukubidde simu atuusa waka n'afuna sipiki ya munne. Ekyo tukyogera lunye nti bw'otuuka awaka ng'oli wako olina kukubira simu. Ekyamazima abantu bafudde bangi nnyo mu mbeera efaanana ng'eyo. Omulambo gw'omugoba wa boda boda ono poliisi eguggyewo nga n'okunoonyereza ku batemu we kugenda mu maaso. Musaza Kyaddondo n'okutuuka kaakano abasomesa bakyakonkomalidde mu kifo we bagenda okusunsuliramu abaana ab'okuyingiza mu siniya esooka kubanga ebiwandiiko tebirabikako. Omusasi waffe Eddungu Davis Joel kaabikuwe. Newankubadde ng'okusunsulamu abaana abagenda okutandika olusoma olwa siniya esooka kwadde kusobola okutandika ku saawa bbiri ez'okumakya zigenze okuwera saawa ttaano n'ekitundu nga kitongole ekivunaanyizibwa ku bibuuzo ekya UNEB abasinga tekinnaba kubawa ebyo balina okusunsulirako abaana baabwe oba abasaba mu masomero gaabwe. Amasomero agakunukkiriza mu 14 ge galina okubeera mu kusunsulako olunaku olwaleero kyokka nga bano baalagiddwa nti olunaku olw'enkya ate amasomero amalala era agasoba mu 14 ge gagenda okujja okwetaba mu nnaku zino ebbiri olwaleero n'olw'enkya naye nga newankubadde baadde baagambiddwa nti balina okukeera zituuse essaawa zino nga tebannaba weebwa ebyetaagisa. Betwogeddeko abamu batubuulidde nti tebalina kyakukola balina okugumiikiriza okutuusa ng'omulimu gwabaweeredde olunaku olwaleero guwedde. Naffe abamu matiriyo zize ate abalala batugeze ziri mu kubondooza jjamu abakutte ffe tulinde bakama baffe kye batugamba ffe tuli kubanga gwe mulimu gwe tulaze okukola ki gwe tulaze okukola n'ekikulu ekirimu kubiriza abazadde nti olunaku lwa mande kola ki kutandika kuweereza baana kubanga abaana bawummudde nnyo n'olwekyo abazadde tebatulimba nti ate balina ekiraha kyebeekwasa oluwummula lubadde luki luwanvu ne byebakungula byonna ne babikungula tebajja kwekwasa nti balima n'omuddo gwakaze n'olwekyo mande lunaku lwakola ki lwakusoma mutuleetera abaana tubasomesa. Bano wabula balabudde abazadde obuteesigiriza kutwala abaana mu masomero ng'obudde bukyali nga bagamba nti oluwummula lubadde luwanvu abaana bajja kwonooneka nnyo era nti babanguyeeko okutandika okusoma. Omulanga gwe nkubira abazadde okutakungula abazadde mbasaba abaana mbawe ekyemisana mbawe ebitabo mubawe n'ebiyunifoomu temwekwaza ndya pulezidenti byona aa pulezidenti fizi yazisasudde ezo zo nkyekakasa abasomesa abasasudde entebe gye ziri bwoduuka ewange namungo ne tayiruzi baazitaddemu n'ekikwata ku bitabo. Okusunsula kuno kusuubirwa abaana abasuba mu 72 nti balina okutwalibwa amasomero ag'enjawulo abaana abasigadde batwalibwe matendekero ag'ebyemikono okwongera okuguka mu bintu ebyenjawulo. Abazadde abatannaba kubeera na nsimbi balabuddwa nti oboolyawo banoonyeyo amasomero agalayisiko ge bayinza okutwalamu abaana okwewala abaana abo okufiirizibwa. Nebwe tutuukiddeko wano mu kibangirizi basunsulira abaana abamu nga okuvuganya kw'amaanyi nyo era amasomero agasinga ababadde batandise okufunako obubonero bwabwe okuva ku 001 okutuuka ku ssomero ery'12 abadde bakafunako ebiwandiiko bye bo bagambye nti abaana babawadde ebifo bangi nnyo naye abasinga tebagenda kubatwala. Kulwa CBS FM Dungu Davis Kuuma e Rugogo. Musaza Busiro ne Jebulye n'abayizi 72 abaatuula ekibiina eky'omusanvu omwaka oguwedde mu kibuga ky'Entebbe tebannalaba ku byava mu bigezo byabwe newandibadde nga bannaabwe batandise okunoonya amasomero ag'okusomeramu omutendera gwa sekendule. Omusasi waffe Kakooza George William kaabikuwe. Abayizi bano 72 abatannalaba ku byava mu bibuuzo byabwe eby'ekibiina eky'omusanvu be bamu ku bayizi 2,238 abaatuula ekibiina eky'omusanvu omwaka oguwedde nga mu kaseera kano bali mu kusoberwa
ne wankubaddenga bakole bibuzo byabwe CBS koze kawefube okunonyereza kunteekateeka y'ebibuzo by'abayizi bano era akulira ebyenjigiriza entebe Joyce Nalubega tutegeezezza nti kawefube yenna akolebwa ebibuzo bino okulabika kyokka n'agamba nti sikwe kusomozebwa kwokka okuli mu ntebe nga waliwo n'abayizi 40 abataafuna guleedi n'abalala 12 tebaalabikako mu kaseera ak'okukola ebibuuzo ne wakubaddenga ekibuga nga ntebe kyakola bulungi mu bigezo by'ekibiina eky'omusanvu okusingawo ku myaka egiwedde. Abaana 40 tusaalirwa nti tebaakoze bulungi, bali ungraded. N'abaana 12 baatubulako okutuuka okukola ebibuuzo nga tebaliiwo. So tukubiriza nnyo abazadde nti abaana baffe babanoonyeza amasomero babawandiise okugenda mu secondary school. Abaana bano abataayise ebibuuzo abaali absent olw'ensonga emu oba endala, n'abaana bano 40 ababadde ungraded basobola okuyiga emirimu egy'emikono, emirimu egy'omu mutwe. Nalubega ono awadde abazadde, abasomesa n'enkiiko z'okumasomero amagezi okwewala ebisoomooza byonna nga batandika olusoma lw'omwaka guno 2023, tibawabule nnyo abaana baabwe nga tebanadda ku masomero okwetangira ebizibu byonna ebyatuka ku bannaabwe bano 72. Abazadde tubakubiriza nnyo ky'ekiseera kino kyonna tukiwa abaana okubateekerateekera omwaka omupya basobole okuyingira mu masomero nga bali ready and eager to learn. Ku CBS FM ey'obujjajja, nze Jo Julius Kakooza, Entebbe. Ate musaza Buddu abakulira ekitongole ky'ebyebigezo mu Uganda ekya UNEBU bakyakalambidde ku nsonga y'ebyava mu bigezo eby'abayizi abamu nga bayizi na kati bakyayaggula okwagala okweyongerayo. Omusasi waffe Sozi Sekimpirwazi kabikuwe. Abakulira ekitongole ky'ebyenjigiriza mu ggwanga ekya UNEBU bafulumizza olukalala lw'amasomero ebigezo ebitannakufumizibwa nga bikyawagamidde emikono gyabwe nga UNEBU egamba nti bino bikyaliko akabuuza. Okusinziira ku lukalala lw'amasomero gano agaweereddwako akulebyenjigiriza mu disitulikiti ekyotera, kuliko Nabbunga Fountain of Education gene eri mu kibuga Kaliisizo nga bayizi 92 ebigezo byabwe tebinnakufumizibwa. Kuliko n'ekibumba Primary School abayizi 79 nga noli mu ggombola y'Ekyebe. Sako Solution Academy abayizi 15 nga noli mu ggombola ya Kaliisolulo. Akulebyenjigiriza mu disitulikiti ekyotera agumiza abazadde n'agamba nti UNEBU bwenebemaliriza onogwayo gw'okunoonyereza ebigezo bino byandifulumizibwa obudde bwonna. Nti nga ekitongole ekikwataganya n'ebyebibuuzo mu ggwanga nga kikyanoonyereza lwaki ebibuuzo ebyo biriko akabuuza, tubasaba abazadde bano babeere bagumiikiriza obudde bwonna ebibuuzo bigenda kuteebwa bwe banaazuula ddala nga tiwabadde kubbibwa ebibuuzo ebyo. Ate badde bikyali bityo yo poliisi era ey'ekyotera n'ekwata abantu bana nga kigambibwa nti bano balina oboolyawo kyebamanyi era kyebalina okunnyonnyola ku nfa ya Dokita Bandola Pole Kazola nga kigambibwa nti ono yafiiridde onakulajjo ku kifo kimanyiddwa nga Club Podium mu kibuga Kaliisizo bwe yadde ng'agenze okunywamu n'okusanyukamuko ne banne. Poliisi egamba okusinziira ku mawulire yakanoonyerezaako nti omusajja ono yabadde amaze okwesiwa omulangira Ssegamwenge, kyokka bwe yafulumye ebweru okukubisaamu akafanya kamanyiddwa nga akaserefi katayimba kwe kumukuba, olwo n'agwa wansi omutwe n'akuba ku seminti ne gwabika era bagenze omutuusa mu ddwaliro ng'abasawo tebasobodde kutaasa bulamu bwe. Omulambo gwa Bandole Pole gwatwaliddwa mu ddwaliro e Masaka okwongera okwekebejjebwa era alipoota kigambibwa nti egenda kufulumizibwa essaawa nna ku nfa ya Dokitoni. Poliisi kati enoonya omugagga Robert Nsekana bonnannyini kifo kino abeeko byannyonnyola naddala ku bikwatagana n'obulagajjavu obadde bwolesebwa mu kifo kino. Ku lwa CBS FM leediyo y'obujjajja, nze Sozi Sekimpirwazi. Chotera. Musaza Gomba egombola y'empenja mu disitulikiti ya Gomba etandise okulima enguudo ekisanyusize nnyo abatuuze. Omusasi waffe Patrick Serugo kabikuwe. Mu kiseera kino egombola y'empenja Gomba erimye enguudo bbiri okuli oluva ku kyalo Mpongo A okudde Endeese ne ludde Mpongo B okuluka ku kyalo Kyebbya, ne bakola n'oluguudo oluva ku kyalo Ggolola okudda mu Kisuudi Serumbe Nayasa okutuuka mu kabuga ak'ettaba. Bw'abadde alambula enguudo ezikoleddwa eggombolola y'empenja, ssente w'eggombolola eyo Ssegiyinya John Bosco agambye nti bagenda kuzzaako oluguudo olulala oluli mu mbeera embi oluva ekikoko okudda ku kyalo Mpogo ne Sugezi, ate n'ayanjulira bannampenja oluguudo olulala olutakyayitikamu mu kiseera kino
oluva ku kyalo Gola, Kisuudi, Kaswero, kutuuka ewanga ng'olumbaka Parliament w'ekitundu kya Gomba East, Sazi Godfrey, nti yagenda okuwaayo ssente lukolebwe. Egombala y'empenja gavumenti yagisala obukadde bwa shilingi 40 ezirina okukola enguudo, ekyavuddeko Gombola okukendeeza enguudo z'abadde erina okukola 5 ezifuuka 3. Ssentebe Ssegiinya John Bosco agambye nti enguudo ezo bazirimye bulungi era alina essuubi nti zigenda kuwangaala, n'asaba abatuuze bazirabirire bulungi mu nkola eya bulungi bwansi. Era ne yeebaza omubaka wa Paalamenti wa Gomba East, Sazi Godfrey, nti okukwatizangako ku disitulikiti y'e Gomba ng'agikolera ku nguudo. Awo nno we nkubiriza abatuuze okufaayo ennyo ku nguudo ezo okuzirabirira mu nkola eya bulungi bwansi okulabika nga ziwangaala ekiseera ekiwanvu kubanga zaalimiddwa ku mutindo omulungi. CBS nze Patrick Serugo. Okuddayo mu ssaza Buddu ab'obuyinza mu Gombola erwa Benge mu disitulikiti y'e Kalungu balabudde abazadde okuba abeegendereza ku bantu abatandise okujja mu bitundu ebyo nga bagamba nti bagaba basale, kyokka nga tebayise mu bakulembeze b'ekitundu abamanyiddwa, bagambye nti bano bandi babafere. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffalu y'abirina. David Sega wabalemezi ononga ye ssentebe we Gombola lene yerwa benge agamye nti mu kiseera kino waliwo abantu abatandise okutalaga Gombola leno nga befula bawabana mu kitundu kino zibasale. Sega wagambye nti basale ntuufu zirina kuyita ku Gombola oba ku district, ate endala ezimanyiddwa zeze ziva mu Bwakabaka. Bwatyo ssentebe ono alabudde bannalwa benge okuba abeegendereza eri abantu bano. Basale endala esobola kuva Bwakabaka tewali walo bisobola kuva kati bana abajjanga babako omu enkiiko twala abaana abaana bagenda batwala bakozesa Buddu. Ebiseera bino ebisiyaga byafuuse ebisiyaga, n'olwekyo muleke kulowooza ku byakuwaayo baana mu bwangu ate biveemu ebirala. Amasomero agamu gaayonooneka, omukulembeze wate abateeredde mukono temugendayo. Kale ne baana abali mu kuzunga nga bagabazi basale mutukubira amasimu we bali tubakwate, muleke kudda mu kugatta nabo, abazadde beegatta nabo ate bamara okukola ebibi ate banenye obukulembeze nti twabayamba. Mu mbeera y'emu ne ssentebe wa tawuni kanse ye Rukaya Tamale Charles asabye abatuuze mu kitundu kino okufaayo bawerere abaana, n'agamba nti bangi ku bakozi ba gavumenti mu kitundu kino eky'e Kalungu si ba mu kitundu kino, ate nga disitulikiti y'e Kalungu ssaako tawuni kanse ne Rukaya byatondebwawo abaana mu kitundu kino bafune emirimu. Mbakubiriza banemutwala abaana ku masomero, manyi ssente si nyangu n'ezo olinawo zikwate ogende weegayirire ng'ennaku tezinnatuuka, naye abaana badde mu masomero. Ebitundu bya Buganda bigenda kusigala emabega olw'obutaba n'abantu bakuguse mu bintu eby'enjawulo. Kati weesanga ku kaaso ng'abakozi be twaligambye nti baffe nga temulimu waffe wa ku kyalo, temulimu waffe ava mu byalo ebyetoolodde. Bw'otuuka mu masomero temulimu baana baffe nnyo, naye mulowooza ffe situlina bwongo busobola kusoma? Abazadde mufeeyo, musomesa abaana si byangu. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffalu e Kalungu mu Buddu. Musaza Busiro Obwakabaka bwa Buganda busabye abaami ba Ssaabasajja Kabaka okwongera amaanyi mu kukolera awamu awatali kuteekawo njawukana mu byobufuzi n'eddiini nga baweereza abantu ba Ssaabasajja Kabaka. Okusaba kuno kukoleddwa omumyuka w'okubiri owa Ssebwana Vincent Kayongo bw'abadde ayogerako eri olukiiko lw'eggombolo yasaba wali Kasanja olwaleero ku mbuga enkulu ey'eggombolola eyo. Oweekitiibwa Vincent Kayongo asabye bano okukola nga alipoota buli mwezi okulaga ebiba bituukiddwako. Bannaye mbeegayiridde tukwatagane nabo, tukwatagane nabo tusobole okutambula. Tofa ku nzikiriza, tofa ku ggwanga, tofa ku ddiini, tofa ku mpagira ya byabufuzi. Gwe eraba nti nno buli muntu wa Ssaabasajja Kabaka gw'olina okutwala olina okukwatagana naye asobole okuyamba okuggusa emirimu gya Ssaabasajja Kabaka. Omwami wa Ssaabasajja Kabaka atwala Gombola ya Saba wali Kasanje omutaka bukulu bwa wadda Andrew Benon Kibuuka asinzidde mu lukiiko luno n'asaba abaami ba Kabaka mu kitundu kino bateeke project ku ttaka lye Gombola eriweza yiko 8 okwewala bannakigwanyiza abalyesenzaako. Ettaka weeriri isu y'ekisaawe babalimba nti bakisenze w'ekirungi mwenna mulimu lyosubira n'abamu bavudde sazi bayisinga. Ekisaawe si kisenge, kisaawe weekiri. Wabaawo obuzibu bwonna obuzze, kaka tuyige enkola y'ebintu bino. Pulobulemu eri emu, tulina abantu abagamba nti tebali informed, musango gwammwe ab'emiruka.
Okudayo musaza budwe kitongole kyobwanna chewe cha Idea Universal International okuva ebutuluuki kisazeewo okuyamba ko district eyebukomansimbi okubunyisa amazzi amayonjo mu kitundu cha mu bitundu bya district eyebyenjawulo. Omusaswa wa Mubaraka Sebufu Junior ali bukomansimbi. Abo gabaka kalabiza eji abwe mu nsi za Afrika musanvu. Wano mu Uganda bakolera mu district nga Kalungu, Sembabule ne Walala. Okutusa bukomansimbi na yolo yabafunye babereko nechebaji yambako. E bukomansimbi bakutandika na chakuda abidiza na ikondo bobe njini zebero ndede. Ezimaze emyaka n'ebisibo nga zafa tezikyakola. Ero mukisogu sose baguwa deba tuzebeka uko mugombola yebu tenga. Na ikondo yabalokole ebademaze emyaka nga tezikyakola. Edemu ekole bakutukako ne mumaluwa lira genja ulo. Na ikondo eziriyo bademu baziddaabirize ziddemu ziweereza abantu. Atera bakutuukako ne mbitundu ebirala ebirina ekizibu nga kye kimu. Buyongo Denesi nga mukugu mu byamazzi ebukomansimbi. Atubuulidde nti singa omutendera ogusooka gunaatambula bulungi. Mu mutendera ogwokubiri bakutandikawo kye bayita Smart Village. Nga bwe kiri mu district ye Kalungu, olwo babunyise amazzi amayonjo mu byalo. Abakulembeze bukomansimbi basabye abakozi ba government abakola emirimu egy'ekikugu bayite ba tekiniko okolagana obulungi ne ba musiga nsimbi nga bano district ereke kubafiirwa. Kulasi BSFM eyobujjajja Nantasingwa Mubaraka Sebufu Junior ndi bukomansimbi. Musaza Kyaggwe abakulembeze mu district ye Buikwe baagala parliament ekole nnongosereza mu tteeka eriwo ekitongole eky'ebyebibira obuyinza obungi bakendeze ku buyinza obwo buddewe ku district. Omusasi waffe Ssebwami Dennis yabirina. Bano nga bakulembeddwa ssentebe wa district eno Kanabi Jime basinzidde mu lukiiko lwebaddemu n'ekitongole ky'obwannakyewa ekirabirira obutonde ekya Regenerate Africa mu kibuga Lugazi. Nibategeza nti ebira bingi mu Kyaggwe byonna bisaanyiziddwawo ne biweebwa abantu ssekinnoomu okubisimba mu kalitunsi. Tinaye nga bino byonna bikolebwa ekitongole kya NFA olw'obuyinza obungi bwe kirina ku bibira ebyo. So ng'ate disitulikiti mwesangibwa ebibira zo zaggyibwako obuyinza. So ng'ate yezandibadde nnamba emu mu kukuuma obutonde bwazo. Ebibira babitemye byonna kumpi byonna tulina Central Forest Reserve 9 mu district. Nyogenda okumaliriza nga ezikyayimiridde ntono nnyo nnyo. Mabira Forest ali ku kubo. So leero tuli ba mukisa nti tufunye ekitongole ekirala ekigenda okutuyambako okusomesa abantu naddala ku nsonga y'obutonde bw'ensi. Era mu mbeera eyo we twagala n'okuwola Parliament oba Line Ministry ya Environment okulaba ng'evaayo ne policies eziyambako NFA Act okukola ebintu ebiyamba obutonde bw'ensi. Bisangibwa mu district gaffe naye ne forest officer gwe tulina mu district abatalina wadde buyinza wadde kyalina kukola ku kibira. Dr. Josa Zake okuva mu kitongole kya Regenerate Africa ategeeza nti enteekateeka eno bakugitandikira mu ggombolola ya Ssebukunja era nga bakubangula abatuuze ku butale bayinza okubeerawo ne bakola emirimu gyabwe egya bulijjo. So ng'ate tebakosezza na butonde bwe basanzeewo. Naye tugenda kukoma ku district yokka, tugenda kweyongerayo ne ku community eri ddala abantu ababeerawo n'obutonde bw'ensi buno nabo bongera okutubuulira okusoomoozebwa kwe bakola ki kwe basanga. Ku lwakinana mu 8 akatonyeze 8 CBS Radio ey'obujjajja ndi Ssebwami Dennis Ebuikwe. Musaza Busiro mbaka wa parliament wa Busiro East mu district ye Wakisomeda Lubega Seggona Kalya Amaggwa asabye government ekozese sente ezili mu kitavu ekya land fund okutereza enkayana z'ettaka naddala ezili mu Buganda nga bwekikolwa mu bitundu ebirala. Omubaka Seggona Meda Lubega bino abyogedde alina abakungu aba ministry y'ebyettaka n'abemmeeza ekola ku byokulwanyisa obukenuzi ey'omu maka g'obwa president abaka ba government wamu ne police n'abebyokwerinda abalala ababadde ku kyaloka kunyu mugombola y'emmende ewali enkayana z'ettaka. Ekifo kino we babadde ly'ettaka eriweza square kilomita 3 n'ekitundu. Omusajja agambi mwanti ya Dr. Kagwapolo kwa agambi mwanti ya gobaka abantu abasukka mitwalo ebiri. Dr. Kagwala gidwa kwa atibwe uluo musango guo kono n'ebintu by'abantu n'okusaalimbira ku bibanja byabwe nga tebagoberedde mateeka. Baba tuze basabye ministry y'ebyettaka ne government babaddize bibanja byabwe kubanga ennaku gye balabidde mu mizigo terojeka. Agamba nti nanyini taka Dr. Kagwa Apollo atabadde omulukiiko luno ettaka lyetu eryogerwako
we tuogerera kati nga makago bwa presidenti diri mu mikono galyo nga anti bwegetegereza nanyini ttaka omutuufu nga tebannaba kubaako kyankomerero kye basalawo bannaffe. Amawulire agavudde mbitundu bya Buganda bwegatyo bwegagenze tudingana kusaba 8 n'amawulire amalala tova ku radio kya Basa.